kugenda nawe mbali. Aha. Ngenda kugira deka na makamera. Anako kala likaburi. Kaabla kade kamera. Kati chinitsaka nisigenda kubira muziko ned buba kagenda kati mwezi mulamba baliye kati ulira tampa de nona kajadi tampa de mwezi tampa de wiki kati nzembera onze kamuno ndiye nokuleta muntu wange wa ngamanyi bagenda kongo ne kiro kugeti kati olo muyaye sigenda kuda mukumukubi ulina mukubi alenesunga nenywa nenda mira nengwa simanyo bayaji nyabanda basente zange ndi Shakira. Sasa kiasi gani kuda mko mko vira? Ne, kuvira ni, ha, wasi kuvira na kamato no. Panga na kamate, na muda biye muru la vula vu. Na kamate ya kuingori. Owa naja, na yeye muera ni siri la muda ni zako kujia wanona tuare moto kaya mugaga. Anyway, kama kuvira na kamate ya kujia. Sige na kuvira wanonze kabuiba. Sure. Bandoga ni wanga ndi muchiga nange ntegira nkubire nakamati sokenda be kankubire kuna kamati wae smartphone nayo nango mugaga yaragamba kungura smartphone nayo abakasimu ke nkwata kanda kana kasimu anyway kastaka kakaulira nakamati aha abayo kweri soka nkube ko tolabe ankwe kweri isemu singa nyamba najikwata ayayayayaye noru nakuliro sigina kufuranzika mbade ne fumbira ngani naba wala bandoga obindiga yampita ko nangi nakwesa isanganzo musajja katonda wange sacho to nyamba nakwata ko liro banange umuka kitegenda kujja kati ate chema ino musaje taraba kujja goza hello hello how are you baby girl sabo made sabakuza sibe tanse bulungi nyabo osibe tyo oruwa kuno ngambe ngandudde ko kuno nyo waluwa chesimanyi ku kyalo kuno oruwa wano deli chesimanyi ku kyalo kuno ndi wa kuno nyebanga limaze kuno ii obaddo baddo gambo abapangisa boko ku kizimba osaidi yawo bonno bamanyi kino kyenyine ngamba mami abo ku bonna omukyala gobayita mama ne tyomanyi ogamba no mukazi alina kine kyane ekyebo ba hey acho cho ogamba eh era ina ka eliate gede continue oina ko emuntu yena go buziza ku mukazi oyo asuku gwe so so bada nina we nyimirije na ye mba okaka sato ina go buziza ko yena ku mukazi oyo siri na gwe na buziza go gwe so so ku buza se yakoze eki yase aina gwe yase oba aina chichi aina ku yakoze atebo ogamanti aina gwe soba ga manti mutem buzibu chi kasi twale twinaje tuva na ngama anti berawo nze sura kutizimbe berawo mwara wangane tyo akuletere nga anzije mwe nga twera nga bwa ne chibera cha nanga e chibera ndiri joge na kusura waka ya mu kutiteke manjo nga tukabazoze bazukulete ne yefeze yande so sawa ta nge chibera nenga tabitutte eh nanga bagenze manjo ko kwasura ha ha abikututeko bena na abitwala ngwa abera kweze nyumba
Owedde. Era wo kibango no nyo mukazi oyo. Amagezi gen kuwa. Mweso nyiwe. Gwe ogenda kukwatibwa bakusibe. Oyo mukazi buliamu ina kaka kwati. Na buliamu etu no mutunuli abutunulizi bwoti. Bakusiba. Tida ko. Bakusiba bo wedde. Era wo bango yogera ku mukazi oyo nange. Onko era wo nga wo gambye. Tolina yo muntu yenago oyogedde ko naye. Tolina yadde. Nyamba buyambi. Tondetere ebizibu. Kubanga nokogera ko oyo mukazi sagala. Omukazi mupi mutamu muki. Ekyo kizimbe bagenda okukimugobako. Landlord yamugoba. Kutta kuloga. Tayagaliza muli kibi kikutte ku oyo omukazi gw'olaba kugambye mubi muzibu ne bolekawo akasigiri tokasanga ne bolekawo akamulingo katadde mu kakebe bwoti njasi akamuli kokookuza obukuza tokasanga akati taata sabo mpa ku magezi volentia kupaka gya magezi genyi simanyi na magezi genyeza kukuwa simanyi na kumanya oba kuyamba entya kubanga wenjogerera wano ugowe nyini soka wekebere. Where are you going? Rubiri lulamba lwa saza. Saza damba era nkubuli ebigambo bino. Singa saba sajja kabaka amala nava mu ntebe ati. Oyo mukazi asobola n'ojeza. Akwa munda. Ongamye kebera akwa munda. Kakebera olabe. Oyinza n'okuba tolina. Kebera. Mama. Yakatutede. Tamuri. Yakatutede. Yaba. Owedde. Mama nyonda kama tanzibye nakwa munda mama. Kankubuze ebintu byoli okwogera oli bigamanze oba oba inawo chinzi ko kuba ino mtu mwana kano kala bikategeera bwo soko olinde titi omanyi byo akoze nakoze oba obyera bidde nakoze oli no mchala gwa bonyeza bonyeza ako hate nga nimubonya abonya kuti tolina muntu gwa gwa bonya bonyeza mbuchi oli no muntu gwa jeke ebintu no mwambule ngato buli kimu no mulekanga mukalu wabadde agala mukolereke Uli ya wabuza, ata uli ya wayogera nange. Nzendekana na abasiru. Kativi uli, uli ya, ebi ya bigama nze, sinzi la kungari jenjo geramu. Olaba nga nisaga, ndika akaseka. Katata. Wani uwezi sobala kuogera na yenga wenjaga. Kati uli ya wandaba ni mukamwa. Mbujani ya hey, hey. Kaiza. Nyabule nyanya. Mama, tatu wadu ya gara nkuitentia. Mfuka mide tanyo gare na uwe. Kati uwa leo genda kutegera, tukigwela wano. Katino nango genda kutegera chiche bayita nakamate bulijjo ndaba bulavi kakati ntegera ntize nakamate sisagi wako simanyirwa sijoga simanyi chenyinza kugamba ogenda kutegera mwalono yeka nyabo ndabanno olega jira munna simanya ngenda ku ngenda kukutegera mu kigwe oboya galaba ako chokola oboya galaba ako chokola mbako chokola bako chokola bakuwana mbako chokola bako chokola bakuwana Mbande manyo tegera no kutegera. Chichi, tonkwa tako. Tonyanjaliza ko cho itengalo. Tumbafu. Oninya ko gasia. Todda muchikola, todda mukuninya ka ya samirira. Gwenga katika nkubulire, nti omwana omukadde omuto, mwenda ngenda bamanyira famira yo natwale cho nonkola. Gasia. Naye nakamatte. Naye nakamatte. Nakamatte kuise emirundi emeka. Gwomanyi. Toina byakola. Uchale kuno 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 esiyo nayo ne kimanyi. Si on a un nom, tu gamba Uganda, yo ne manine, noza ne vois pas musi zewero. Buli omama ni nakamatenga botali na mulamwa. Anti olondi serebu, Garcia. Aya sa. Olondi serebu ngolia olo. Si on a kumani mubintu bya wono ne fubu. Omani la buli omu, omani la omuto, omani la omukulu. Ne koko ne mbuzi. Obadde yagala nkolente. Ah ah.
Bambi nakamate kisuse. Nakamate kisuse. Ovulungutana ovulungu. Nakamate amigo bigambo kuvulungutana. Kati obadola gawa. Eze nanga yogera. Kasola ba eh? Chichi. Tutese. Oyagala tutese. Ate tosuka mukwana. Obadde ogambo otya. Kakati. Soko nte. Nkute. Nkubulire. Nkubulire. Zine songa nku. Ate tonzika kane. Songa nku. Nsonga etya. Zine nsonga nkulu. Zitya. Kati olo kola ki. Oba ngambe ntya. Ntuchi. Oine nkwata jo nkutemu. Nayo inzo kunywa mukutuzi. Je suis là. Obozi kuwate. Neri ndako. Ebintu bino. Nze gola bandi musambwa. Erabuli wemba ntambula bwenti. Sagalo demo kudda. Mukubo lya musambwa. Chobadotegeza nne moku. Ujia kukole chichamu. Choga mne moku damu kwe chika mukubo lyo. Ontegede. Bade manye. Katingabu ontegede. Kuwata. Na yu ontegede. Oba nazi kuolulalanga ozemo okundaba. Kale muli bana kukwata. Kwata no munango obudde bungenda ku muli bana ku. Genda we dabirize. Ekitufu abadde sente no. Esente zazi mperedde ddala amazima gali nti badde sirinaamu. Nezinyo obunywa amazzi ag'ekikumi n'okufuna obufunyi kapaani walinga ekitufu mbadde naye mu butuufu. Nakamata oba avuma abantu oba avuma ki avume waddembe okuvuma buli kyawulira nti kyayagala nze mutadde yamanyi oba avuma ki oba tavuma oba sidda mu nga bwaŋŋambye nti sidda mu kkubo lye ekkubo lye nakamate ekkubo lye nakamate we naamulengereranga eringa jja nonya wekyama Je ne sais pas si tu es un homme.